Right, umuja aliko na Medias Uganda, ato unakunuralero, tukwaniliza kwenye mwisho ya feyona kunuralero, imanibu anga kwa mkule mbeze, owencha. Fetuwa wagamba, ndio mkule mbeze kwa teka teka, okufuga egwanga la Uganda, wawo naona wawo, wawo mbalishio, wawo mchitundicho, atandika kuluna kwa ule mbini. Tumo hinda ati kutoka mbi ya wili mkaga, na atandika kuno nyagulo. Wawo tu utandika kati, kwenye toka mbili ya wili mkaga na toko uwe randa tumanyi obaba njia tulonda oba teba njia tulonda leo na kwa leo kusenga vingi nyo vya tuke ndo kuwa ya mtu ine ya nita ye munani bali mkusala mbali nilo ya sente ziti nana kumitimba gano ya alimkula gavantu maru alilu alimkula gavantu masomero kazingi alimkula gavantu nyumba za bei alimkula mnayo na moto kaga bei na kakulilo mwami uwe sakuna ine ye kulida soko ndamba tulia wote wote chekwanda yitwala mwozi wangu wadoe cha UPDF komanda bala mnaro ndegwa na banja tumuina tuina beji mtu mingi nyo mstowa wanunga wendeza kukulaba na hiba ambati kiza wana tuambula na umwe muli owake insolable products ngono ya sara wakubanti nwa yamba wana Uganda iliku mchala no mwami hakulaba tini nisonga zo msengo oziteleza mwenyeko kuno tumisabu noti ya mwenda mkaga mina ajakuwa akuyamba mchala uyo wasangi wali ya lina sana ganda mbongkula kwenye namba mwagayi tini mteso wa dariki ya lugayi tini otusaya ku 50% ila jia chukole la dala kubanga ye mnangi ya sara wakubwa tini walangani mchano sako wanda fawala pa free wako ya lupa free mosquito repair ya anti lupa free almatherapy angani waba nuni yeko akutu saiti ya we wawo type na mechi kambo wali kukuntu lupa free Uganda baje kubanga bakuletera ebintu byawe abibatu sako sako mkuru main sponsor afe ye sala ngolo kwa tamuonge asangi wali eri intenjeru ku stage kuchukuo wako kubo divako wali eri kumeka tosi angabotuka wali eri intenjeru ku stage buzo wako da buzo wakagari wako buzo muti ina gogola latino ngenda uomu kukumu kujanjala enwa dezali mabalala manjido anga sala ngolo kwa ata ye mkujanjala majini mkujanjala marobo mkujanjala emisimu manyo sawa kwa hiyo ni mzimu jikulemedeko na nao hiyo ni mchachi na mzimu jikana na nao ni kumele ni mzimu chafaya mzimu jisika hiyo jichakumbe na nao mchachi mwengi wa hiyo kako simanyi oba nao hiyo tutawa tutamali mkwe wa mwengi wa mwengi mzimu jikukua mwengi mazima so sawa mwengi kwa tono mwengi ya kunyamba zora wa screen yao zili ya wapuru ujaja kuranga kumalila elizibwele mwata amaga logendi ya mwengi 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 biasoba mnonyeko aba business babaganda alina katika kuwa ko nwa matunda ngako obera ngwa otunda mazima tukwaliza ato nuna ko lalero atutandikire ka ambala msiza ko nyumuna ndi muko kasenyiga katono ne tujja kutambulira bali semu ge Uganda sibu lwake nyo kiliya obade bana fate mabali ulaya yebu gwa bakuba mugamba mujukire wa moje mwava mwakulira kubikola bya miyembe mukulira kubikola bya gondi wakubade nabade ni yako no mukumi kwa noja ali mu America na ngamba ati obomu loneliness jibabelanga bali ku Bulayi tubazamu ko kumanyi na uliza ko byoyogera atera mukubire ku mzee mteso ko lono simu watu mujumi yako no mtu ali ku ground ndio mulala kufanwa za mitarafa ina bambi omwana wa mulwadde bonzani ba mitarafa na Uganda ni nyanyi efe tuwa mkazako na mitarafa vena ndoza bungereze vena ndoza bungereza mwana uya abate mwade na ya kugamba uloni linesi emusuka ko na sigaza mwana we na ya ate ye ya duka yoko gina lewa na Uganda nanti ya nanti ya kubilo na Uganda na mgato why kitu chini wacho ugete mubi na yetu yungusi wa lewa na mbada mubi nji kwa lewa mwameli kwa mburi yonche vimu Ndiwe kuno kuwe kwa fe Gama tako ati wako Ati kwe gamba Mbuni imbeira Mbaiza weza mwena Haba sobo doku wanga Ala mpaka mbuna kuno Ni msoro kula program ya fe Ati mba kubiliza Program kule mbeze uwe nchelo ya mwena Kana faweda business Mwise kune bilango ya mwena Kana fe Tuweba zanya wa keisoro Kwa mtu wa gira Tuweba zanya wa Europa free Au masera pe Ni mosquito repair
ati banafa bali musiri mm. Ne twebaza nnyo bonna bonna ne Ssaalongo olukwate naye Ssaalongo twongere mu kkooti nyingemu ne bakasitoma bajje wakati naffe bateeke mu pulogulamu kasitoma yale Ssaalongo nawe tukwebaza okuwagira pulogulamu mbalamusizaako mwenna abatulaba n'abatuwagira nebaza mwenna abatuwa comments ez'enjawulo mu pulogulamu zetuba nga tubakoledde okay sefu olakolaleero nebatumira abantu kumi na batano sigala batumira nti bambatumira emu nejja singana bakoonako babeerako nnyo waliwo kantandikire wano manyi bwotandikira waggulu abasinga bungi beekwasa nebagamba ate munaalezawasembezaayo manye ate niyewunyisa eyasooka ate yabawaziate yalwaira waggulu so tulina bamuyita Susangulo Lobasera oyo naye waali muntu waffe nnyo ono ye yita anonymous oba anonymous kitegeeza ki anonymous mumanyi nze mumanyi anonymous muwagizi waali yeekweka mwekwesi tulina Carolina tulina Robert Musinguzi tulina Kunga Uganda Thailand chapter tulinawo Kwesigwa Ambrose tulinawo Juma Amanya thank you guys oba banji banji katulawe ono waliwo yagambye jali yazaawedde ono kanka kasabula banani wankubadde asabula mutuweze ku matalafe tunywemu tutulaakisawa namba ebyokutuga nti tusabula kale tetufunire naffe tusabula ogera mazima waliwo ono mirukadi bwani kati yagifuna was a student in system but not active kansomeyo bbiri wano kansomeyo bbiri wano kanka katokubye ennyo bbiri wano thanks naye thanks zinezakirako kantu kutu narrative kutu anekira information thank you my brother kansomeyo mwesembayo this is what the nation is, needs to hear ono ebbango aliwanise afungudde abeedi wanika paka kimanya ngabonera mazima zizima munnange twebaza abantu olaba pulogulaamu ezo kulwolwo si kufungula kwogera mazima kubanga omubbi tayagala nnyo muyita muki mubbi ayagala muyita omutwazi kwegamba omuntu omusazi w'ensawo ate mu Uganda ayagala omuyita omugezi omukenuzi ayagala omuyita ow'amazima naye ate mwabalaba bwe mutavaayo ne mwemukira wa bbango omuganda olugero olwabira bwotavaayo gwemukira waki wa bbango takola ki teyeebika nze sirinaayo munnabyafuzi gwe mpa kitiibwa talina kyangasa njagala okutegeeza muze mitesokola ekimu ku bintu ebikyasinza okubeera important mu byobufuzi kiba paaso ensonga ekuwagiza omuntu yonna esooka kuba ya buntu tesooka kuba ya kyalo kakati munnabyabufuzi yenna nze atalina kyagattako is as good as useless abeera wa mugaso nnyo nga atalina mugasoomuntu yenna yenna nze ndiba ogwanga egwanga bantu egwanga si nsolo egwanga si ki nze gavumenti yonna yonna ng'eri mu bukulembeze oba omukulembeze yenna nga ali mu bukulembeze kasita ntandika omufiiringa mu pocket money yange nti asokoola mu nsawo oyo aba talina mugaso gyendi omukulembeze alina kyaleeta ku mmeeza eri abantu be meeza yagalanga ki njagala omukulembeze azimba oluguudo nenvuga emmotoka ng'ebinja tebikola ki tebenguba njagala omukulembeze afuna ebitaano n'atubulira nti kituufu nnabifunye naye siina kye nnabikoledde kiri awo okugjako okubateeseza omanyi bannabyabufuzi ebukoto histi yetulina twalinayo namayanja ebiseera bya John Chrysostom alituma nsambu alituma nsambu yalitanga laptops n'aziwa abasomesa alituma nsambu n'aleeta emivumba n'agenda nju ku nju ng'agigaba si mu kiseera kya kampeyini John Chrysostom alituma nsambu ye munnabyabufuzi abantu ffe abava eyo e Masaka Mbokoto East kwe tumuyisinga si bano bampuuga babeedi bwanika abeedi bwanika ne bwatali badde munupu ne bwali badde wa kibiina ti ewaffe Masaka aliyuzi talina mugaso
babe diwani kabu wampu kujako kwesiba mumuchi kujako kwesiba mumukatuliche wakosechi let us see na maya jono Rose na maya yari yo yari deputy mayor wa Sebagala kwa yari ya jie masa kabatuwaga babu wa fili umani ya kula kone seya hali hali umgeza ya hati Sebagala na hiyo ya tuke masa kwa ulewa watu instant kukubo kuliko kuru tala kuliko kuru street rights yes ingwe mkotwa kusimwewa bila na yati instant mbaba situwaga na kubima nyabwana abatu tukoli ili lagwa mba na yati instant mtu wa ina cha hizi mprinsipo yungu hizi jo hizi chivako mtemwa newewa ambuwa newe mambuwa ndiye ndo ye yako hie omusu nga tukukwata newe kuka mutini ngo omusu parangati okwe uzo mihiza igati omusu osanga wa gabano omusu no omutu ina nene kati bapolitisha ni akina abedi wanika abu wabunga wata wani chibina chaba nabwe teba ina wafe mungazo e wafe wali yo msajia kubaita kubaita Vincent wa mlanga chisembi wa mlanga chini ya gobe doku kwa kwa minister oyo msajia adie masaka anga RDC na hii msela ya Vincent wa mlanga chisembi ya kuli mtu muna masaka e yali close to at least not saying that in the ngobe levi na bibi ufuzi wa mlanga chisembi ya kuli langa abandu ugoli wa dipi ugoli waji nga kuwe mbuzi mama wangi ya lunda ange nkoko mazije wani wa sembi e wani ya vitongo leo nga madoe ya wakatulichi Vincent wa mlanga chisembi ya ya mungu kwa politicians awao yu well felt ngo mtu wa mwuri na presence ye kwa yetuka nafuka chairman wa usifa hivi ero kumulo ondoku uwele za nzendaba baamu konya ela Vincent wa mlanga chisembi ya kwa ya gedo wa M7 ya kole kwa direct politics ni manya wendi zaidaza ni mbanya kwa lechi awezi my president mseve ni ye mtu akuleka nofu no mwagizi na kukujia kwa skavenja zaidaza ni mseve ni alinga guni alinga nseka kwa mwagu hii geji nitu chono chita no chita no chita tamba uli mtu ye na ina na dara wa Uganda nchidamu temupita through tribalist na dara zile mbanyu kwa Uganda webandi kastofu na mwagizi abasuka President Museveni chasu che ya kupimi yako chweno kubana chumbu ngo wedi asoka na kuita mungili nyangu atakuta elaba waliza Museveni ukuta wa politiko kone tibe balimba Museveni akuhita yu wakuhita yu na kuwe chifo wakuwe chifo nofuka useless na kuwa masilikari na kuwe motokari na kuwa mafutangi ee November chibira kwa mtesokolo mtu kwa nagamba titoko la tosa suwa na yesu la mishera toni okumale miyake etano tofuna ya bimusu watano na hiba uwe baka mnonji otumia chokolati personal development chewali oye Musepe kakati banabia ufuze masaka alali important mumilebe ya mwenzi beida pia ende ya wafe wali yo msaji ya liwe fudisi nga mwita chimera kakonu wafe mchalaba mwita nga kakonu chimera ya liwe fudisi lebata nke fudisi o ya liwa mungaso chimera ni wankuba denga ya isha ya nga amina ya liwe mtipagwa alesi chini ugo kuba ugo kusos Musepe mpesi jua inamu kusos ulabandu amazo kufeli inga miludi mingi okusolo kudamu wa kuhu zenaze wetu mwemulame mpaso lopinyo niyange chimera baideni bamulanga chisembija bano wabedi wani katemuli ya mekwa hata kubukatu na chelo mekwa hata hee uliwagira hati wani ufuma katikiru ni katikiru tayemberu wako wali ya inacha mkulisa hizi ngilati ya geze nani emele uwe haa nchikati no katikiru katikiru first of all bano wamesini ya kukwele katikiru mochikula chyo mulimu okwe haino kubela tribe wali katikiru wala ganda si wala nyangoli ela statement hiyo nani okula katikiru le sawa sadi ya kabaka sawa sadi ya kabaka atasora kumulili za kwa kabaka kulala okunjamu nga maino mkabu nga maino mkabu kukabula ya nawele za Uganda Uganda atude mtifuche wa katikiru nga iti wakabaka wewe ye shield ye ndawe ya teke wawo edigambe ite direct kini mekwe kona kusawa sa jekabaka Uganda akumiru waka akumiru wakabake jiti wache kabaki ya wakuya wuya mchikula cha wabe divwanika te wache teke ya antikatikiro kurisa hizi ingibwa mwache kwa serikami nini mwa wuya okugomu wuya wuya wuta teke ya chichi otu demu siku wakua tito ina magezi mwaseo wakua na magezi agatengele vivyo na hindi ya dine vya wawo tokola chichi mtoke teke ya katika wabe divwanika wajana ye kwa hata mikasera ya wabu ugeda kubana mne mtu suwazi zani yo ateba na masaka tifuli wetu tiyo mzola wa niwa muhozi zani wa pieru yunile soga zani na yu waliwa we situka waliwa mfundu we sikola chie we situka na yu waliwa tuwazi zani yo atina mathashi mbuga abu babungi ya kumata sata kuswazi zani uyu msajia msuwafu nyo
oyo musajja yinkaza oyo musajja ansobedde njagenda ne Masaka nonyereza makaga amasasi mbuga giyakulira mbuga tiyakima kumazi tiyakitiye tiyagenda kukweti kanku kila likuwa ya suba ya lirudawa kwa taina mumpisa nemu ye Masaka Owekitiba Mathias Mpuuga simanyi olwa adoza bona mtu kako tunamwogera bwe mubugizi mukama wange nga tuona gidde ku shebe so njagala okumaliriza ensonga eno nti ife nga tutunuulira ensonga njagala okutegeeza nti bannabyabufuzi abeerali mu Masaka bantu baswavu nnyo ndoza tunakwata omu ku omu Okay, kakati katanipia gani Mathiasi Mpuuga. Unakola leo, abadde alina press conference wali, ndoza mulumu ye, ya parliamentary commissioner. Wajali zaki. Wanda, zaki wa mulunda. Abadde mulu chiko. Abadde mulu chiko. Nabe nari mwe kwa sababu kwa mwenji. Katugere kwa mwenji chichayogende. Chichayogende ni mwenji. Si yoli. Abadde eneso ganyinji, na ye katusoka tuwele nsonge soka, Gambian, ntino abansubira okuva mu nyuupu ne kuwa kamishona muli ku byammwe bagezezzaako okugamba nti abamusubira okuva kuwa kamishona ne mu nyuupu yalemeddemu agenda kuva mu nyuupu oba mwagala oba temwagala tusobola tukawulemu katono nnyo waliino kubanga tulabe manyika wali tukuwulize oleme kugamba nti no tukusosogamba asagala nti nabijje mubaana Soka, bana Uganda banyo wali bali ndibide. Nabiyo uza chichenzi lako, chichendo uza chichengola. Nyela kudamu ya soka pili. Nchari ilo, ukutanga za chendiko. Soka, ukakasa bana NUP, nti nchari member kujuko. Sina bakulota ya dokuloza, kuwa mchibina chenda tandika mwagaze ni mkwe wale ni mkwe fisa sinari ya garabi yangu na nivadengi ya garabi duo na yu kutandika no nivadengi kwa umalivu na mwagaze wa kura gana naba la rukyo sa Uganda na ulo icho tuoli mwenye na ajakungu wa mnu wale agenda kumusi indikiriza na yande wakeza hako kumusi indikiriza ati ngeende njarabaga mbantu wendi era ngenda kwetaba mu bbanga eriddako mu mulimu omunene ogw'okukyusa enkola y'ekibiina ekibiina kibeere nga tekitambula nga bwe twagala okujja mu buyinza nga kitambulira mu biragiro naye nga kitambulira mu kugoberera amateeka n'emitendera okuwuliziganya nga waliwo obutakkaanya ku nsonga yonna okwawuligana n'okuwanga n'ekitiibwa oba tagenda nfaamu kale Owekitiibwa Mathias Mpuuga ndowooza kindi mu nze okugamba abantu nti bakitiibwa naye takigwanidde aliwa Mathias Mpuuga omusajja omukulu wayitoto disgrace kwegamba twaligambye nti Mathias Mpuuga iza kigambo kyonna kikozesa kibadde kibi naye mulaga ogutambula ogw'ebyobufuzinnyo omuntu asuulirwamu empisa n'okuwa abalala ekitiibwa okwenaabuula n'atuuka awo tokasiwakitiibwa niba naye musajja ono okumuyita ow'ekitiibwa Na kuamu otegevu. Oyindi yote mu kibiina kya banno. Bwe notaliko kiwera mu amateeka. Omanyi abasajja bano beetaaga atamba. Baagenda tatu kayagala tino bye bakitandika. No, yakitandika ng'ani. Omanyi bantu bafuna entitlement ekibiina ky'ebyobufuzi kisangibwawo.
Where do we find the chibina chibi ufuzi? Wakunja ke chitabe, NUP. E chitabe cha chibina chibi ufuzi. E chibina chibi ufuzi biebira uoze kunga nizi wana antu wa wangida. E chirozo, e chimu wakanya kubira uoze vichi. Antu nune ya chibi. E chibina chibi ya lina, ya bifuteko. E lanze mtose ne katona napo ulamu. Mpako manyiri ukanga ni echo nyendola wa basajia. Mwebati. Basajia angabati. Nse siu wa chibina cha NUP. Haa. E chibina uoze vya hawe. Nse zikiriza jibola pia na yeze mkulite uwe nara emu niinde wafo uwe nara emu niinde wafo uwe nara emu kumilozo vye mkula atenze mbeoza ntipakitafe wako nse somi nyingi okuziko lula tuwe tetuwe taga bako babugomi tuwe taga tuwa jine mbikere tutereze wako zeji wako zeji na ye mchibina cha eni yupi nga wano bata andike chibina no chiku kila mungizi no ufunda kati intani so kakasa chomusa joyo mbega ebintu bya mwogera wachi na yimba kana ngandoza bya mwogera ko sibiki buli wamu abadde that's how it ends bwati bakola kakati sebo mission bwe bange iyo ya kugeta kuchanga na nyakati etandise ndoza yabadde awebwa yo ku kasente akatani kabi kubuka basi ba mwogera ko ngabagamba ndivuga iyo nate abadde mutabangusi agama sigenda kukula chini kulebila umbu wa chibina cha NUP sewa wano mpuge chibina cha NUP wa chitani kanani chibina cha chibala maa ulo kyo msambio msitoji chibina cha National Unity Platform chatandiki wawo Moses Nkonge chichi chibala maa si mpuga Moses Nkonge chibala maa naabila ne briefcase party naabila neka briefcase party kenga kamu ima Moses Nkonge chibala maa is my friend personal friend, not a political friend. Yangu ndiya kuyatani kwa chibina chati, chibina ufuzi, na atileke chibina. E mkozo wala nato nadi ya hita mumba chibarama. Ya hita mkozo wano, nga alaba, bani giliza Bobi Wahini. Nga wama leveso kuwa nise chibina, ono kwa wate cha jenda hakina Balam. Balam na gena na wani nise chitwe chiti wa people power. Nga alimesa Bobi Wahini kuwa nisa chibina, omuyo nga wakubwa. To represent nti bantu kano Bobi aba mumu electo commission ababa nise chibina cha Nkonge chibalama Bobi Wahini ne yekwata ne bande ne muwe muyita omuyaye nagende wa Nkonge chibalama ne bagera bibongera nze omu kubali ba wakanya Bobi Wahini kye yakola chibalama nze nganze kukata tuku wa muze chibalama simanyi ba yali mimba na ngamba basubiza ayo kano tebakola chi tebakamba ne yenze ngamba nti chibina cha ufuzi tebakitunda that was on a personal basis between kaka ka chibalama and between chibalama and cha kula jisenta mu not between chibalama Kalande horo kantu, no, echivina, omusaji ya chiwaandisa, ya nabela njenicho, paka le mwakisanda iti kwa Moses Nkonge, chibalama, noti Mathias Mpuuga, kakati tako wago wala, teyefula ata atalina magezi, nga ataga lina, teyefula mkasea kanumukuto, teyefula ya gani umukuto na atu liba liba, fetu bimani, echivina chali chako, Nkonge chibala moroku hezi nabiyo kufuzi si company limited na chikwasa abantu abasobola chitu wala mchi mumaso sorry we are all aware that echivina echo kasita cha Nkonge chibala naya chilina nga taina cha chikoze saa nga yeli akina guni yeli mwela kabisike muzei mkwano wa inazwa ganti nima yeli mwela kabisike babira ni tamale dinundi ya makore wa chibala mbamani urungi echivina umano omusajyo yomukuru na itaba Bobi Wahini nebifana ni nabili nako na meeting na chitegera ko nechari yon na chitegera ko na wangubade omutu omukuru botuka nula wangu olemesa kozi ya bantu wani osirikako that's why inasirikako ya liyari yon nabimanya kakati omusajyo mamalu kulete echivina nakuwa amasanyalaze 3 phase mbunge ya liyabwa tewali masakaya ya surakuwa mbuga karumu awa mfaza bayo gila konti ye ajebele ni mbukatuliki faza tasaidi nga na mtu mnyazi ani mnyazi mbuga mbuga ayogeru wako mbuga ambo mtibangu wa sente mwe na limu achakala nyebane mbuga ambecho chimu chaku bili nagya chere nagya sente zomu uomu solo mchintwe chita kanyizi wako wakati wachibina ezo milioni bitanu si sente nyingi nyo mtibangu wada wazesi wako choro mbuga ya soso kulia sente nyingi no ekintu ekiri emabega is the moral meaning kyekifaananyi abantu kye bakuwa mwe bakusuubira n'otakituukiriza bwana Mpuuga kakati toddangamu oyogera ngu ekibiina mu mwaki tandika ebyo bibulire bantu batagoberera byaki byabufuzi
Echo chimu fuga tatandika ku kibiina baadhi yali mukutambula ne banne bwe baguwabula ate no yali buzisa nambuza anywere data mu ebyombi. You see, biting the hands that feed you, mwami mboga. Omuntu bw'abanga akuliisa bw'ati akuteredde ku ngalo bwati bw'akuliisa ate n'omulume engalo bw'akukuba olwi kyogamba mpuga alnyegalo mpuuga ebyo byoyogera ssebo byogeredde mu bantu batategeera era nze ndowooza mpuuga bw'olyebuliryanodde Masaka tulina okukuyisa munnabajuzi tukunaaze fale Masaka bwe kiba kisoboka twali tuzizza olukiika akasajja ako ntukagoba e Masaka. Tosobola kuba muntu mukongufu bwoto, tosobola kugenda mu kibiina ky'abano n'okyewa mukyange mpuuga mufu nnyo asaana kugambako. Tosobola kugenda mu kibiina ky'abano newankubadde nga wakiyingira agatatya mugambaawo oba Bobi Wine omunyooma oba wasoma nnyo oba ye mukamaawo si kyo ife ife naye sinaba kumusingana naye mulengera ku kitimbagano okunyimbe press conference musaasira ng'omukulembeze wange ng'agezaako okumatiza ensi nti ndi muwonoonyi wenkaniddawo naye ensi ekyagaanya okukkiriza ani atakkiriza ti olumuntu oba gwata nakukkiriza nze gazi nzoka tunakkiriza nti muno nze aya abasajja baliwan let me tell mwami mpuuga okubeera ne a different section of the clergy gyewesibako abanabanadiini abatonotono mu ddiini y'olukatuliki abakugamba nti oli mutuufu bwe wawa ku mmere abeeri mu kyalo abavubuka abatonotono tekitegeeza nti nno you can overshadow a national cause. Ennaku zino abantu obwavu bubaluma ng'ekibalumya obwavu bwe bukumpanya bwa gavumenti ya Museveni n'abagirimu ng'abantu balina essuubi nti omuntu yenna anajja n'aleeta ekyenjawulo oba Bobi Wine oba Muhoozi oba ani yenna yenna anaaleeta ekyaki ekyenjawulo okununula bannayuganda bannayuganda bali mu nnyanja babbira omuntu abbira ne bw'omukaligira ekikopo akyekwatako yeetaase naye ng'okimanyi bulungi nti ku kikopo tosobola kukwatako kakati abantu bafunye ekidomola nga babbira ekiyitibwa National Unity Platform sigamba nti bawunye ennyanja ennyanja ekyababbira naye at least ekidomola kya NUP kikyalimu omukka ogusobola okusigaza afloat mpaka abayise abalunnyanja lwe banaasanga okiwulira kakati empuuga musajja mukulu tewekwata ku kibiina ky'abanna okukyonoona baakugobye bwe kiba tekinnanga memba wa NUP tewali yamugobye bamugambye kakati bannaye waliwo n'ebintu abantu batera nnyo enjeregazaaulira yaganda lerabaga olwettumba mwe bammwe kirimu okusomesa kirimu okujjukiza kirimu okukangavvula ne kyonna kitwala obudde kubanga okuzimba ekibiina nga institution egumidde eyimiridde ate eyina ekyasimbye musenyu kitwala akaseera ndowooza nti tuweebwa obudde mu kaseera kano buli muntu mulaba waayimiridde ku discipline mukole ebituufu mugezaako okukyobola abalala ndoobyona tuliwo obudde ne bannayuganda abatutula kyetuli batulaba bajja kutwawulamu ebiseera nga bitambula saagala nnyo obadde okimanyi nti taata wange ekyawanuwerala gwe Masaka bamuyita senkungu Peter omanyi bbanga lyamaze mu byobufuzi yagenda ne mumobulayiza nga ndi mu Piddu kaaka ka Peter kati nina emyaka 39 emyaka gyonna egyo ngiwangadde mu famire yabyaki yabyabufuzi nze bwe nali nsoma e Makerere owekitiibwa Edward Kiwanuka Ssekandi yampa olukusa okusomera ebitabo mu library ya Parliament nagaana Buganda olw'okuba nti nno nalina ensonga zaabe nasisinkana owekitiibwa Alituma Nsambu nga y'omu ku bampa ka pocket money akanyamba okusoma e Makerere era
ngezaako kubuulira owekitiibwa bamulanga kisembejja yali ali waffe mu lujja Vincent n'ali akubutula maama wange alina omuti gw'obutula awo nga twamutyanga nnyo ffe nga tugamba obutula kugabaninga byagumira naye ndaba ku owekitiibwa Justin Jjuuko naye ndaba nyinza nokuwa ekifaananyi ng'alina owekitiibwa Katikkiro Mayiga Charles Peter Mayiga mu nsonga z'ekika ekyewaffe kuba taata wange era ye Katikkiro w'ekika Jjuuko owulira nga tulina omutaka Nakigoye ekyasa bwe twali tuzimba ennyumba y'ekika bwe tutuuka okubanga ndi ku mwanjo mu ebyo bye nkubuuliddeko ebitono kitegeeza nyina entegera y'ebyobufuzi by'e Masaka nga nyina kwenjijja kale ekigambo kye ŋŋenda okugamba ekigambo kyo kye ŋŋenda okugamba kyange after the conclusions I make from the statements this guy is making I know what he's suffering from omusajja ono yabadde ayagala genda wa Muhoozi ono mpuuga bwe yalabyaga Muhoozi yeefuulidde Muhoozi bwe yasudde ewaabwe wa Kizibe nadda eri kitaawe ono n'agulwa bwalaga yazeewa mukamaawe mukamaawe mu byamagye ye kamanda ati ye kitaawe biological father ono kati n'agulwa bwakola ki bwalaga saawa eno yeesiba ku kibiina ky'abanne naye singa Patriotic League yamaze okulaga nti 2026 nasabye kitagenda kudda ono yabadde tadda kakati kuno okwekaza abalimba nga sinabagendayoeyo ebyo byange nga muntunze kanga tewali yalingambi kwabo bemensions katugende ku byayogedde tewesiba mu kibiina ky'abantu bota wakitiaobanga mami mpuuga ogamba nti oliwa NUP tandika ng'owa bakamaala ekiki ekitiibwa tewaliwo ogenda kwesiba mu kibiina ng'onafuya ng'okuba ng'okendeeza ku kitiibwa ky'omusajja akukulembera omusajja jo president Museveni yagoba omusajja ayitibwa Anderson Bulola nga fena fena Anderson Bulola byayogera tubikkiririzaamu ng'era nsonga ntuufu naye ng'abyogerera bagamba alina gy'alina okukola ki omuyita bw'ofulumya statement nti Bobi Wine omulaba ku mawulire omulaba mu kuziika bwe yali akuwa ekifo gye yakusanga ekifo yakikuwera mu kuziika olina kusooka n'ofukamira wansi ne weetonda singa mbadde Bobi Wine singa mbadde Bobi Wine ozanze kyova oyasobola kulembera NUP kansooka ekyo nkireke tosobola kusinziira mu press conference n'ogamba nti mukamaawo omulaba mu kuziika ekyo kikolwa kibi olina okwetonda kyenvudde nkugamba ali nga ntaani nti faaba e Masaka oyeidi n'essajja libaita mpuuga kulya kukuta mmere ekibiina nze siri wa NUP zengine byange byenkola ki byempagira birala naye sisobola kubeera mu kibiina kya NUP mukama wange n'ayogera ne muddamu then aba mukama wange ki mukama wange by the moment that I agree mukama wange kasita nzikiriza nti waka maama yafumbye emmere nagamba n'aba mungalo soka ogendo nabe mungalo ate mugamba atya nti sijja kugirya nga sinaali olulala bwanyime emmere kati musajja kuogenda oba oyagala okwesiba mu kibiina ky'abano NUP nti togenda kiva mpuuga ne Bobi Wine bebabeeroze balina obululu bubiri omanyi abantu abalimportanti bagamba ogolola ettumba kebaluwakamwakamukano bagamba ogolola ettumba abali mu kibiina awagolola dipi nga yakulema okugolola e Masaka mwali mu DP DP mawuyo nga tumugolola nga tumu akabina kasuubi bwe mwali n'olukwago ne muyingira omugenzi Katoli gwama mwalina akabina kaluwali ku Martin Road nga gye babeera bambuuga naye yali naye kyemmanyi akakiriiki ati gye kabeeranga bawona ne Bobeti n'amboozi gye babeeranga bowe baali beringa against their own party what was the effect lwaki olowooza nti wano oli mukulu nnyo bano balabanga abaana bato sincere mpuuga singa abadde mu kibiina kya naali musaakinze nenkola vidiyo nga ne mukitabo musiimuulamu ne mugoba obaolokuba mukulu ku Bobi Wine genda mu mwanyi obukulu bumanyi ddiekuba lwenaatonya obukulu bumanyi akoko lweka okulima njagala okutegeezaako n'abasiru bakaddiwa omuntu bwabeera musiru asobola okukaddiwa nikyo kitegeeza nti yeebuuzibwako mu bukadde nti bukadde magezi n'abasiru bakola ki bakaddiwa mpuuga ono yalibaddemu amagezi singa takeemala e
ekyokubiri ndowooza bwana mpuuga afunye sente ezimala eziweerera abaana be takyakolerera kuweerera takyakolerera kuba twaligambye oyo ekimutawaanya anoonyayo ka pocket change anoonyayo bakasente kakasente yakafuna yakolaki yamala alimekuwonoona kibiina kyabanne nze nganze ndi wa Pierre Uyu Patriotic League of Uganda oyo singa abadde nange mu kibiina nze naalikirizayo nze ye naakisigalamu yekka olwalifusi si kabiina kubeera mukiboza ze tezirina kibiina mu kifiitinga yateewafu yaddemu NRM tiwali omuntu ate wamukamawo kitiibwa tosobola muwa kifo ne bwaba Museveni kakati ndowooza bamusuubiza ogwa minisita bwe gwagaanye najja yeesibe mu kibiina kyabannaabe ebyo byonna birowoozo byake birowoozo byange ntegeezaako mwami mbuuga tosobola gamba Bobi Wine tosobola gamba abaana bakulembedde ekibiina nga kuliko emirambo egigule ku street nti ojja baba disikulini nti bwojja babaoletu sinsiyali bane musajja ono ajooga nti ajja kuwa banneki disikulini ajja babaoleleki etumba egwala yamugolodde ettumba has no more authority to tell anyone kibeeranga headmaster nga eyakutta omwana gwasomesa oyo basobola omuwa obwasaabafumu oba kukyala basobola omukuwa akakiiko k'ebyempisa kakati ogwokemiri tolina mpisa towa banno kitiibwa oli mulyake owulira empisa ezitandikirwako bwe butagenda mu public novoola omukulembezeewo ebyo byayogere ebyekisiro omutumuzi namunyimbe ati buli ebwe baali bamuwa ekifo bakimusanzaawa bakimusanza bulumbe wano Bobi Wine nga bamunonyako amasanyalazi besimbewo twabalabanga nga batwala enkoko emagere nabako nambozi nenkoko abasajja bano butuswaziza ati kyalifudde munnamasaka kyalifudde nomwabutesoko nefaabe masaka kyalivuddeyo mu masaza amala tikyalivuddeyomujjukire basajja mmwe Bobi Wine nga mumwetagako kaani bakwatanga enkoko ne bagula amatooke ne bagula kilo za sukaali ne batambula sigenda mu ofiisi sikamoca muduli mu situdiyo agitaga situdiyowati temwagendanga kufaya besi mwagendanga magere wa babiitungo nemwegayirira mami ayogere neddadi bwemuzanya ne kampala wabweru mukovaabaeranga abasamba kapiira ne Bobi Wine nebawereza n'obubaka okukubagiza embali womukulu nti yakoze ki kakati kuno kulya nkuta mmere baagenda nayo nga banoonya kaadi kakati akubye press conference mu paalamenti si lwakuba nti embuuga teyalibadde mu paalamenti naye lwakubanga ekiseera kyo n'obuweereza bwe bwali butuuse webukaddiira bwokwabwo kaka katugale nti naatyayo luvimbo myerago bukulya kukuta mmere butajjukira omusajja oyo nemumba Museveni nga nze ngabo ebivo mbuuga sisobola kukimuwa wasoboledde okugenda mu kibiina ekitonotono ekyabantu basobola okukanya nabo n'abaddamu bwajjeewa ng'agenda kunkolaki owulira kaka tosobola kugamba nti ogo disipulini ng'abo abaana otya the discipline is a collective thing not an initiative of omwami mpuuga gwomanyi otyo ba Bobi Wine bafuutuso lyagala beeyise bwe bati gwomanyi kyo bayambi bagamba bamikolo omanyi ki ogamba otya ti ogenda bakolaki bwomanyi kyobongabo oyo omwana omusajja oyo omulaga omusajja omukulu omusajja oyo omukulu agezeeko obugeza agenda kukakasa Uganda eno mbuuga ajja kuva ku feesi y'ebyokufuzi kakati bano banyambala masuuti balinaomuntu yenna muwenga ekitiibwa ngaakyewadde omuntu yenna omuwa kitiibwa akozeki ngaakyewadde ogyewegendereze Museveni bw'aba alina banagolola ettumba bw'aba agenda mu lukiiko lwenaalemu ajira mukombati ajira muki mukombati kati noza bwebawangadde nnyo nekyagulanye ne babeereyo mu NUP mbawulire awo kano akasajja k'emasaka akalala akebyevu bya kwaiti oyo yeyimbye mu lubongoya ono yeyimbye mwani mu Bobi Wine bamesenja basitaani ababiri kakati yesaawa bazadde ovwana bakuse aba ababiri bavudde Masaka kujja kukyankalanya kibiina kyaki
chabanabu omwa kute sekuritari jeno tewalicha atamusinga ni mkutu kanya chivina omwa kute sekuritari jena mwitambeka omwa kute president uwe chivina omwa lanti mtuku utepaji amani uweba tumulange mwabate gira reti ebe vivadi unakukola kata masumurula ya wabe labati vye mkusani abedi nagamba ya gara accountability uweba balenti chivina chifuna bilioni nia 4.1 uwa mgovernment ya kuzindwele kakuta msebe then yenga yo mtu yenge member of parliament na wale 13 million ya ya gara accountability kambuze ogendo otya mugundi nochi omani balimu akagero akagamba akolma akagero akagero ka wakayima bwe obaya ya drinking ngabo nga ite enjoy muye enjoy yange kati ita juu yange enjoy yange buli chobwe zijango okola ki ngo ita omusiru wange yali munda na okola ki ndo wakayima na abedi wadika ase kuchivina chabane achanike ye la bide mpoto mewa inzo baje teze mnyumba siyeyo osabu uche bobi wanyo kwa akautabide kukabina akakatanika kutoto daivashu nga wanyo e yali desento mbindo ali upala ni iti ayugeru wako nti ye appointment azikulanga wayagala oyodara ya sipika bamuru miliza nti musente za asasanya kukuchi omusasa president Museveni ayogeru wako nti cabinet yeyi na government yeyi na classified and classified budgets that we really don't think zikolachi kati osambu utia godwai iba na anasajja tebasiima butufu omutugavu wawa walu wentuka owa wano wano wale wafu wetuli walu wentuka ni mnebuza owa tuwagalachi omusajja yali mukibiina nawuli abatandika jjo okubalira ekisiru mubobulami yatugamba bwofuna omusaala simanyi twatandika owayaka kadde omusajja atalina na kiyosiki moja mitwala asatu omwana nakubeereramu nogera notandika okufuna miliyoni asatu kati notandika ozimba omutima kakadde musimanya tulina sente zetwakuŋŋaanya twagala tumanye wagezaali yiyabe ddaladdala kumwe abali mukibiina kya Bobi Wine wali yamusasulako situdiyo ng'ayimba enda ya kubanga kwa kusimanya bundi wajanyo wale ya kubwa wajanyo wale ubiimba kukwenda wale ibu ya maraba bada aha wale ya msasuri yako kumwenda mwenda ubiimba bada ya zimba popular ite from scratch nze mwena zako kubanga ni wala ya developing zengo mtu fenicha atulemye fenicha mtu kujia kudali limo kwetu sa kudanga kudwe ni wale ye reta yeka na imba yeka na aduka kakati impact in politics and the national importance of all of us kubanga liya niya nimewa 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 muka haba nimewa performing arts kakati atuso kubele uomu kase ye kuanga yona eli ya wamu e kuanga yone ya wamu achikole ni mbanga si ya nsi tenuza ni yake sir abedi wani katukuli ya diwe ya sasudu yako kubiwa inezi kakati pa emu pia la iti ya michivi na chani uko na uya jionga boge nzekati na jikula sente wezi nzekati na jikula sente wezi ngawe chitali uwa tetwali mukalubu ka NRM mukalubu ka NRM mkugambi na zani wa mfamile ye NRM bambuze bakula bati zana gana fetuwa gala kutele za bintu ka chitafi wego ononye NRM uye gula okuwa kwa chene nwele siwa ende masake na ujila angani uwe kusura kwa kwa gula ee uwe siwa na atemi ya gula na ugutu wa mkuwe ule uwe kutene ye ee mkuguli ne mwele si wanu katikuwe kuchasizo kuwe na wasomba abantu okujio kuno nila mwele usetalia mwele kuchia mwele kachia mwele si wanu mwele kuchasizo kusomba abantu wabataliba eo se bakiwa musime mungomu osanga mkalu kero si wanu abantu wabaroze weba bebatande kwa eo si zona walo mkulupu ya kafobuka bero ndanga ukumi nebagia nane wano nda wano encha nebagia na bero nda mwele se nda atele kusimba mungongo kakati mkuguli ya kusimba mungongo baba lichila kufuso ngati kwa simba kati fenda chila bema saka nga dofuna ufunyi kakani ka NRM wali wachi sete za anga wa Museveni nga Museveni mwere simba unu wangula kani hakuwezi kuba kampeni mwomutu wa ganga newe si itamu kastamfu lezani leza Museveni kakati bano bakatanika mwere kisa mcha Bobi Wine mwere ugi ya matrimogile VHC mwere tuina sete zitu wa mwanga tugula kani yesi wajigula ania ya kendo kuso hozesa utuwa lengomu singo nyo mwana wakato na mwere wa nila kiliza na itamuguru ni asukuro kutu kilizo wakala kwa kwani kwa chitao
Nero mkuge nigo, nana, na yoza, na kulachi. Accountability kusele zilezile. Accountability botani kwa kujisaba. Obojisa. Anadala accountability nsabide maudili. Omutubata bauni anata niso kusaba accountability. Abata niso kola ebyamu tumwa. Buli mtu anonya ni kwa mchana wakanga ayaga lukunoba. Muteso kola ni mwurika anga tokisa. Kamba kachato lithia wensi mtu msajono. Zesisi, neju sokuba nga nadia mchi. Mpaka nwa kutusa kumazomu gambe tukolati genda katibine visanja biti ya kutia kufuru matibina genda walala kubala katie sawa kukutrading ya kule mwaka kumu batani kukusale deal batani sekuwa nsonga kubanga mission ya wikisele kutitusa ekoleji ekwe etani mission mkubaji nzendo uoza mundo uoza ya mchifuja ukubda mwebio awatu kwekulekelela kwekulekelela kuchizigo Bona baga ambanga mzi President Museveni uliya wangu dakaru. Baga ambati Museveni yara pia. Yetu pia chitegeza aji. Chitegeza aji mwa wangu dakaru. Yeah. Sicho. Yeah, chitegeza. Kakati bagenze kuchiziko. Enso wende mkwate. Enso wende gino kwa mchitimba. Bata anizo kongerea kuchiziko. Ata kwa kuminambo na unida kusumidi anga gamu. Kwa kwa ini. Wacho si ogenda nye kweru. Iii. No uli. So long as we keep ourselves in such tetugenda kola ki kujja tujja kigere kakati mu na maulidi nga nawe mutufu ina mu communities omwo chikachewa kuti wali yali agenze kwa gwe kutegera soma lati bagende bwe okimanya yo na mu ya gere bele kadama musinga kwa kadama manyeso ngeso ne kusikoge ne kwala oyo tamanji za kusikula bobu ya igenda munyonyi Once you become a leader, leadership is not an in-house thing. Abafumi, nzele chini mwili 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 jiasa shumola. Bari chini katiba mnaja. Mwili mwili jiasa jiasa wanda. Mwambuka bari chini. Aida kaya baka mwono. Soko kwa ule mwono nji. Nesonga zema sika na juwa kwa uwabuzi. Edo uwabuzo kuli kurekoli. Mwabula angani. Mwabibira mwata ulira. Nga mwupaya mwati. Sika mwili zanga sika nyulia. Tibiani bandeo. What makes Mbunga think ye ye buzi wako? Ati Mbunga. Bobi wai, kosa avira magire. Tumula. Avira magire. Tumula. Ndi mwafu. Ni hindi ya ganyo, siso kula kuhulu angoko na toke. Nga anjoza yoza kukua yungo baka sajia. Choko matendo. Kwa vila kenda yo. Mtu tukende yo. Nze nsiwa Bobi wai. Nze swagira Bobi wai. Nze pagira, pagira jeno muhozi. Pagira jeno muhozi wa kutula muntele. Nze ganzi. Ganzi. Na nye Bobi wai ni kustrategi zako. Kwa natu kuliwe chikomera? Ebagere, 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 ebag
kwebaza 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 mwena masaka atache gira nga mbuga wachi mbuga roza nti yeye uzi wako anaro gansi jayo keza ngomuli liza aludenyo mbiofuzi aludenyo mbiofuzi na akula mungi kweza kusebe ni abadu afuge miaka na mbuga akoze woji so ayakala tuga mati miaka jama ze mbiofuzi talina woko pulani yabade sora kuja the key issue is not if the key issue is not Bobi Wine, the key issue is sikubera sekanyulia sekanyulia bomu wangu sebo mbuga biche liye chibuga vyo sobo ndo tubu liye vijia kumu sebe alekena yate kututabula alekena yeko isa mfetuwa alekale tumuwa nye chitiba watu singako atisinge emi yaka atisinga nyo kubera mbuga ufuze vita bangu talimeta watu singa chila mbuga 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 yeroza ko ngata andikirwako era ngase ato tonya ko tulana musajjo yo muchibina muchibina tsiya lenga muteza na roza anti kugoyo yogete dirimu amachi amagezi mathaya simbuga ekisera cha mweche byo ofisi byo kulu ngolu gezi gezi chawe deko bwekiba nga president Museveni ne mukumi biya ali mu mukaga ayagala kwesimbawo temubadde na mugaso gwonna gwe muyinza tuga okujako mubadde na mugaso gwa kulemeza president Museveni mu buki mu buyinza mwe batulira mwe kanakana kye babalumiriza kisina ko bujulize ti muli bali bangwe mutye kanakana bwemba mukikola mukikoze bulungi era musasulwe mu dema saka mutulimire ezizi oba mugende mu egagawaze abantu bonna bonna abafaanagana nga akuuga ke kaseera bogerwekera bafulume ebyaki ebyobufuzi ebyobufuzi kusheyalinga ebyobufuzi kuwuliziganya ebyobufuzi kukkiriza njagala Mathias Mpuuga lwaba atunula ebyobufuzi nga talitunuulira kumutendera kwa Nyendo Mukungwe nga talitunuulira kumutendera kwa Pipa ya Nsenene eri mu Nyendo gyakolaki agaziye ggwanga akitegeere nti mu nsi yonna mukabyabufuzi abalina ebyobufuzi ebiri progressive ebyobufuzi si economics nti onoonyamu byanfuna ebyobufuzi si byanfuna ebyobufuzi bukulembeze ebyobufuzi kukiikirira birowoozo byabaki byabantu okiikirira otya ebirowoozo by'abantu nga gwe kyefuweko kwegamba gwe sentala gwe difensi agambye ajja bagoloretu ye advisor yawabula ab'e Masaka yegundi ekibina bakitandikawosijja kuvaamu mumukolese mukola tajja vamu kakati ntandise okutegeera ebigambo ebimwe baga bobeni yagamba nti mukulekedde kooti yaabo atisategeera kyeyali akola ki kakati yessebo sebo mwami Mpuuga kaba tukulekere ffe ab'e Masaka sigendangako mu kampeyini ye Masaka kuwagira muntu yenna Mathias Mpuuga waddamu ne yeesimba wendi nebo yesimba ule chikebe atina kusimba ukadia nebo yesimba ule chikebe cha akazile mkula hivya Mathias Mpuuga wena we yesimba nino genda yemu dikante nando la uziwa nino genda ewa agunda ewa ani ewa salo mburu kwa tunafuna ya katake atia nja kuinsalo mbati ya sokira uwe Mathias Mpuuga nebo nateko umuti oyino kuvaa lwaki boli Masaka otabukiddenya ali Masaka ekisinga okunyeza ku bantu ekisinga okunyeza ku bantu b'e Masaka nze nga munna Masaka bannabyabufuzi b'e Masaka besibanyo ku ddiini mbu ye batumye bannabyabufuzi b'e Masaka bw'amala okukola ensobi ng'agamba faaza yaŋŋanda ekyo kimu efaaza ngobya kimufuula ngobya si bukenuzi nga obwagani faaza ngobya kimufuula faaza ngobya kuyamba baki bantu bano befuulira baki bantu omuntu yenna ow'e Masaka kasita akola ensobi nga yeripa ku Ssaabasajja Kabaka anti nze Kabaka yampa ekitiibwa nundi so Kabaka yamuwa ekitiibwa tukole tutya Kabaka yamuwa ekitiibwa yali avuga benzi n'agamba ye tiyagenda mu palamenti nti Mathias Mpuuga bwe bali ovuga benzi taata wange Ssenkungu yavugiranga mu mpagiro nga ngenda okusoma ffe waffe twadukanga mmotoka ewaffe batutwalanga okusoma nga kitawa agamba yambala engoye nkutwale nga tudduka tuyita mu nsiko kubanga atulemesa okugenda nga tusamba akapija kusomera taata waffe oyingira n'akubuuza lwaki kuno tekuli pesa ffe mmotoka twazidukanga yekyeyewanyisa nakyo
agende wafalabe mu lujja yamanyiyo yagende yo amanyiyo motoka mleke ziri mu lujja so tatubulire ebyo ngo yali avuga Benz what importance ya Benz ku future ya fe si nkulu nnyo importance yokubanga ye alina Benz bambu yakitibwa kabaka yakiwa ye madha ya simpuga teyakiwa fena sasa sasa kabaka yasima nakiwani madha simpuga mpuga masaka kikolayo nga kye kitibwa kye kyekitwala abaana mu ssomero kyekiyamba abakadde owekitiibwa yandi mwami ndi wakitiibwa kaakati owekitiibwa omutendera gwa Ssaabasajja Kabaka ye muntu ayawuddwa mu ntegeera n'okukola emirimu gy'abakoleredde obwaki obwakabakaagikolerera kwekana kuweebwa kitiibwa ekyo kati nga bwolaba okuyita mu kuyimba nti Mathias olwaga bamuyita ssa okwewayo okulekerera ennyimba za laabu n'oyimbiranga toyimba nyimba bbiri nga temuli lwakabaka ekyo kisiima kiraga Ssaabasajja Kabaka ono nti musajja asiima ate kabaka musiimu eri abantu be ate akuwanika kyovola nati ne Mathias walukaeba Mathias nno batufuukidde Mathias walukagayo musajja wanjawulo yagenda n'obuyigirize bwe obutonotono bwe yalina n'atandika okulembera kyengera singa kabaka teyamubeererawo misa kisema kula mubuuze kakati bw'okompeyaringa abantu abo nobakompeyaringa ne ku mpuuga sebo mwana bwana mpuuga bwe kibeera nti nno oyagaliza obwakabaka nga ne Ssaabasajja Kabaka yakuwa ekitiibwa ekyo kiki ekikusaanyisaawo ekibiina kya munno kyagulani owembogo ekibiina ky'abantu ekisolaekibiina kibako omutwe twali badde tetwogera ku liberation in South Africa without Mandela lwaki abantu bamuwa credit nga Mandela yes omuntu asobola okuteeba goolo nti Messi yakubanga goolo si lwakuba nti Barcelona teyawangula Barcelona gati wanayawangula naye Messi yagibwako kitiibwa kyakubeera tino yasobola teeba goolo ekitiibwa kisigazanga omuntu but collective responsibility si lwonakuba penalty egundi mubanga olwokubanga gwoteebye nnyo goolo zikoye Mathias Mpuuga Ssaabasajja Kabaka bw'akutunulamu n'akuwa ekitiibwa mu lwa myaka 21 n'amuwa ekitiibwa kimukakatako okukitegeera nti ng'omusajja omuganda yaweebwa ekitiibwa wa Kabaka okubeera mugongo gwa muganda munno oleme kumukuba mu mawulire nakuyita press conferences n'abula kitiibwa kya kibiina mw'obadde kikukakatako era singa ekitiibwa ekyo kibadde kikuggibwako twali wandikidde omuteregga Ssaabasajja Kabaka waawano nebakimugjako oyo omusajja atulaze mpozi nga neebuulirira bw'oneebuulirira omanye omuntu alwoba omukisa omulala bw'oba oneebuulirirwa ndi munyiivu nnyozenga omuntu ne kulwa okubeera nti nava Masaka ab'e Masaka tetweyisanga Mpuuga n'Abedi Bwanika ab'e Masaka bw'olemera ku kintu okiremerako ky'ogamba bwe ŋŋamba nti mpagira mpozi abantu banjagala nnyo abatamuwagira basigala bakola ki tebampagira naye nyina eki ensonga zange era nange nga nzikaanya nti president Museveni ebbanga lyafugidde ddene nnyo ddene nnyo atuuse n'okutuyita abazzukulu liyale fe abasajja nga bakitaffe basavinze mu gavumenti sebo n'atuyita abazzukulu manaffe tulina abaalakati seba afuze ebisanja bye n'afuga nengaffe ebazadde emyaka ana pulasi nze sinagiweza gyafugidde afirika mutuufu tugenda kubonaabona n'okukyusa afirika buli mukulembeze bwaba yeeyisa nga ennyonyi empuuga tugenda muvaako ne kana akantu yakogedde wano mwami mpuuga njongera okumujjukiza agambye you are going to be in the party you will insult me from inside the party why does he insult others in a press conference obalozatitutegeera why does he think abamwogerako bamuinsultinga anti mumu bangi ebitano byatanatwala ebitano byatanabyebuvanga enguzi ngaate kalikasimu ge manye ekintu kino kyali kiggwa bwekiti nze nyina omusajja omugenzi gwe nayongako naye
Bwena yomba kona ye na unga umu wali nesawa gabi mwenye ni hindi realizing ati kuli mtu wakana chukula che ya hindi chukula che nga nangu njine chana I went immediately before 48 hours nzaate ni mweto ndia enso ngeno mafasi mbuga kubeli na njano na milo wali yeti Diana Yanzari ya ngamba buwati wanao mwote ya chigamba chigiri kuwange ebitewe biyari wete singa wagenda n'ogamba nti bwena wabuliddwa ekibiina kya mukama wange antwala eyanga obuvunaanyizibwa obw'okubeera leader of opposition nabwo obuvunaanyizibwa obw'okubeera kamishona nakola ensobi nga simwebuuzizzaako bwe twatuula mu paalamenti ne bannange bakamishona ale ebibiina ebiki ebirala ne tulowooza nti mu saavisi gye tukoze tulina okwewa akasiimo akayitibwa saavisi oba liwaadi wa saavisi naye oluvannyuma lw'okuwabulibwa oluvannyuma lw'okuwabulibwa ekibiina nsazeewo ngoberere ekibiina kye kyakoze eki kye kyaŋŋambye era ssente ezo zigenda kukola ki bwe yali nemedde ku kifo ky'obwa kamishona twali gambye nti Bobi Wine musosoze twali gambye nti Bobi Wine amusajja yeetonda n'atamusonyiwa twali badde yesu tumunenya tukola ki tewawuliriza mukamaawo wagamba ssente entuufu nga bannayuganda bali ku Marie Antoinette Marie Antoinette sawo politician yeyakoledi Marie Antoinette wa Faransa nga muli mukwejalabya tewawuliriza mukamaawo you are not in most full at all yadde era nga kyogamba ngu bakuvumire mu kibiina nga bw'oyita press conferences otegeera eggwanga singa press conference eyo Bobi Wine bwe yayise iniddo meeting okubaako ebiteesebwa oba yateeseza bya mukyala we oba yayogedde ku baana be n'ekyabadde munda era ntiotenze kati bw'oyise press conference n'ogamba mu kibiina ojja kukola ki ojja kulemeramu ojja kulemeramu singa abadde munnoopo wikendi naalisibye ku geeti nga ninda abuuga singa abadde mu kibiina kya nnoopo nze naalisibye ku geeti ninde mafaasi abapuuga sigambye nti mbadde nina kyenjomuko mbadde njagala zaala mbadde njamulira mutunuleko mu maaso ndabe ndampimeka sheepu y'omutwe making sure nti omwana baalizaaliwa nga wamutuwe mutegekera mangu amatafaali n'akuba simuyingiza mu byabufuzi omusajja oyo singa weetonda n'ogamba nti kituufu essente ezo zaaweereddwa naye sinze nzekka twatula ne ba ex-commissioners okwewa akasingo ka saaviisi owulira naye nakikola seebuuzizza ku mukama wange neetonze naye bwe nazzeyo mu lukiiko olwampitiddwa mukama wange nanga nti sente ezo nkyama nzikiriza nkole ki nzizeeyo baagobazaake mu kifo mpuuga kyalimeramu naye zaake yakola ki kyekivaani teyadda bali ntino yali alemeddeko nti kimugwani yagenda mu mbuga z'amateeka era awolerezebwa eriyasi lukwago nti yagibwawo mu bumenyi bwaki bw'amateeka mafaasi mpuuga n'otuula mu kifo kya zaake ekifo ky'omuntu gw'otuddemu y'omumanyi kati zimanyi olwayoge naawe gw'omukubawayanani zaake omusajja eyali mu kifo ne bamugjamu n'ofuna omukisa ne bakola ki ne bakikutuuzaamu kaakati gwakiriiridde mu ssente ate togenda givaamu simanya mwewadde akasiimo bakalika simanya saavisi biki simanya bakamishona mukeewadde bannayuganda babonaabona onange olwali nze ntesokola abantu ba paalamenti banaabakyala abeera kuku bagenze ku kesisi okubanja akasente ka myezi ena emyezi etaano bwe batonze ku myezi etaano mazima babanja omusaluza bwenkana omukazi oyo bwawulira nti weegalidde ebitaano isentiti mumoro nogenda ogamba bannange neetonze bwe namaze okuwulira okugira kwa mukama wange omuyo omusajja yali swipinza akalulu e Masaka omusajja yali swipinza twalyogeddeko ku kaluhea oza mustaffing abubbe mathayasi mpuuga tojja kuwangula kalulu nkisibirako sentenali njogera naye nainterview ne lord kansala wa lubaga amanyibanga mubiru james nagamba ti nga abo nabawako just omwezi gumu ku myezi etaano era nagamba nti kumande si yeyajjo nti bajja baali bakugenda ku paliamenti okubanja ti nemyezi gyabwena
okwongereza kukini kyobadde oleese kati bibiri bitaano binyiriza njagadde mwami Mpuuga akubemu akati akafaani kuba mwakafaananyi omukyala inawe nalipita omusajja omu yali avuga motoka kika kya Nuuwa na ngomchalo ya ina omanyi naipita ku interview sana musanvu wekiyo omchalo ngoro omchala na simba akantu ako akalabula nti wanolwe bikolebwa omusajja yali amukubye motoka omanyi sasa Mpuuga kikitegeeza okwero rugudu ekiri sa musanvu nga abalala bali bulili bwa bali bachala ba wabulo omchalo omu ayagala okwerera abaana be gwe nolye ebitaano ebitaano sente tulo ku Mpuuga ne mwanyize kwati mani Mpuuga ni mwani mwasobola kutunda ebita eyiki yika kikumi zenawuli bwaba zirina nga kitufu azina naye sibula nga nkomu modo faama eyayakaemasaka eyo singa yali alina yika kikumi ezemmani nalizitegedde nakiri emasaka tukima naye bwaba zirina esobola okuvamu miliyoni bimeka bitaano muto wange aina department jakola masakomo ya mwani bamwita Muganzi Richard alimu akola mu cooperative ya mwani era yomuko bakulira okutambuza mwani za Uganda ziti ozikolaki ozifulumya sigala yangu lijadde ati mwani esinga obungi zaani bwabanga alina ebitaano bwabanga alina ebitaano kyalibadde mbolo kyalibadde kyampisa nnyo okugamba nti netonze mukama wange yampabudde nawuliriza twali kubye mu ngalo era Mathiasi Mpuuga nebwalijidde mu kibiina kyenfudu oba ekibiina kyangaali nga bweyita sekanyolya newalikoza ekibiina nga bakita sekanyolya waliridde akalulu naye kaakati n'olwekyo Mathiasi Mpuuga you a disgrace to your political party if singa nze mbadde omukulembeze ow'ekibiina ekyange ekya NUP Mathiasi Mpuuga saalizeemu kukuwa kaadi ya kibiina ntegeezaako ekitiibwa Mathiasi Mpuuga nti bannamasaka okuswaziza tewaliyisiza bwotyo biting the hands that fed you bwe wali ogenda okugwa mu kalulu wakwata mu masanyalaze ga Bobi Wine n'oyingira ekibiina kye ne bakwagala ne bakuwa buli kifo leader of opposition ne bakuwa buli kifo byonna byonna ne baleka bannambooze ne baliwa Mathiasi Mpuuga nebwoba wasoma ate siku wasomesa abakusomesa amateeka nebwobeera looya teweefuula wakitalo togenda kugamba banno ngu kwesimanya oyina okateeka mu disipuliini aansimagira okateeka mu disipuliini be yourself Mathiasi Mpuuga it was very small tukubanja obutafaanana nga bano bemuwakanya era gwe kenyini nyini kaakati oliwaasatotoleranga bano kikukakatako okwefuula beebo kati opposition ya Uganda eyine mwendo bbiri okulwanyisa dikiteeta n'okulwanyisa dikiteeta oliyo lijimu yaabwe bo kenyini balina okwerwana nga bo eri enseeka ezi eziri mu opposition ate bo kenyini nyini babeere n'eddimo eri okulwanyisa omuntu abadde mbuyinza almost ejjubiri.